بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبو رغاندا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تويبازو ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, nanyini buyinza Allah waffe jalla jalaluhu, nanyini matenda amalungi era amajjuvu. Allah tabaraka wa ta'ala atukumye nga tuli balamu. Allah subhanahu wa ta'ala akyatuwadde obusobozi okubanga tukyajjukira nti Allah waffe tabaraka wa ta'ala yatutonda. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala emitima gyaffe agirekemu ekyo ekimanya titwatondwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kati nno bwe tumala okumanya nti Allah waffe jalla jalaluhu yatutonda, olwo nno tukkirize nti Allah yalina okutuwa ebiragiro. Mukole kino ne tubeera nga tukola, muleke kino ne tubeera nga tuleka. Ekyo kye kitegeeza nti omuddu yakkiriza okubeera nti Allah tabaraka wa ta'ala ye mukama we, wabula abantu ababeera mu nsi ne beewaggula kuwa ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tebafaayo ku biragiro bye, tebafaayo ku biziizo bye, wabula kye baagadde kye bakola, kye baagadde kye baleka. Munnange omuntu afaanana bw'atyo aba bubi nnyo, kubanga n'omuntu okukkiriza obukkiriza nti muddu wa Allah tabaraka wa ta'ala nakyo kitiibwa. Omuntu okukkiriza nti nze ndi muddu wa Allah tabaraka wa ta'ala nakyo kyennyini kitiibwa, kubanga osiŋŋaana abantu nga basanyufu bamativu okubeera abaddu b'abalala. Ekyokulabirako nti omuntu senga abeera akola mu lubiri ewa kabaka, atambula akyenyumirizaamu n'aggamba nti nze nkola mbuga. Senga omuntu aba akola mu State House nga gy'akola akitwala nga kya bbeeyi nnyo, era n'abamuli okumpi abategeezaako olw'ensonga nti alaba nti okubeera omuweereza weeyo kimu ku bifuula omuntu ow'ebbeeyi. Naye munnange, omuntu okubeera omuddu wa Allah tabaraka wa ta'ala nga wakkiriza okubeera omuweereza wa Allah jalla jalaaluhu, ekyo kyokka munnange kibeera kikusitudde amadaala, kubanga abantu bangi tebakkiriza kubeera nga basinza ba Allah tabaraka wa ta'ala, kubeera nga baweereza be, kubeera nga baddu be. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala ekyabeere nga akitulekamu mitima gyaffe, kubanga kya muwendo. Basebo, nga tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogwa sunna ezasengukwa, olwaleero tujja kulaba sunna bbiri. Sunna esooka sunnatu salaami ala al-ma'rufi wa ghayri al-ma'rufi, ye sunna y'okutoola salaamu ng'ogitoolera gw'omanyi, ng'ogitoolera ne gw'otamanyi. Abooluganda, eyo sunna kyajja mu bigambo bya Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ng'atukubiriza nti mina sunna okutoola salaamu ng'ogitoolera oyo gw'omanyi era ng'ogitoolera ne gw'otamanyi. Naye munnange, sunna eyo abantu bangi tetugifaako, abantu bangi tetugiwa biseera, nti omuntu omusiŋŋaana atambula mu kkubo naye nga alaba nga tekimwetaagisa kutoolera muntu salaamu okuggyako gwabeera amanyi. Abdullah ibn Amuri yagamba radiyallahu anhuma nti anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khairun. Bwatyo byagamba radiyallahu anhu, yagamba nti waliwo omusajja omu yajja n'abuuza Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nti ayyul islami khairun, busiraamu ki obulungi? Busiraamu ki obulungi? Amakulu mulimo ki omuntu gw'asobola okukolera mu busiraamu n'abeera ng'akoze omulimu ogusinga, oba n'abeera ng'akoze egimu ku mirimu egikolebwa mu busiraamu nga mirungi? Basahaba abo baali basajja bagezi, baafangayo nnyo okubuuza Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ku nsonga ezirina enkizo. Bwe wabangawo ensonga nga weeri ng'eteekwa okukolebwa,
yayagalanga nnyo okumanya nti waliyo egikira, waliwo egisingako, waliwo emirimu mingi gye baalinga bamanyi okusaala, baalinga bamanyi okusiiba, wakadhalika n'ebisigadde, naye baayagalanga nnyo okumanya omulimu omusukkulumo ku mirala. Kyeyavajja n'agamba sahabi radiyallahu anhu nti ayul islami khairun, omubaka wa Allah, mulimo ki ogusinga okubeera omulungi? Amakulu omuntu ng'agukoledde mu Isiraamu, busiraamu ki obusinga okubeera obulungi? Kyeyava amugamba Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, tuti'imu ta'ama, beera ng'oliisa emmere. Mutu yenna yeetaaga okukola omulimu omulungi, ayeetaaga okukola obusiraamu obulungi. Tuti'imu ta'ama, kuliisa mmere, beera ng'oliisa emmere. Bw'olaba omuntu nga mwetaavu wa kyakulya, munnange kwata ekyokulya omuwe insha Allahu ta'ala. Kale asobola okuba nga si mwetaavu, nga takulaze bwetaavu bwe, naye omusiraamu oteekateekayo oluteekateekanga lwa kuliisa ku basiraamu banno mmere, oba okoze omulimo mu mirimu emirungi egirina okukolebwa abayisiraamu. N'agamba owekitiibwa Nabbi Muhammad, wataqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. Bw'atyo byamugamba Nabbi Muhammad, n'okuba ng'otoola salaamu ng'ogitoolera oyo gw'omanyi era ng'ogitoolera n'oyo gw'otamanyi. Hadhihi sunnatun aida min assunani almahjurati, eyo era naye eri mu sunna ezasengukwa. Sunna ki? Sunna y'okutoola salaamu ng'ogitoolera omuntu yenna basiraamu gw'omanyi, wakadhalika n'omusiraamu gw'otamanyi. Sunna okuba ng'omutoolera essalaamu. Ky'oba olaba nga basahaba bannabbi, basahabi wa nabbi gwe bayita Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, yafulumanga n'ava mu maka ge n'agenda mu katale nga talina kintu kyonna kyagenze eggula, kubanga bakadde bafaabo baawangaala ku mulembe, ng'akatale konna bw'okayingiramu, tugeze akatale ng'owino, abantu bonna abalimu nga basiraamu, naye ng'ekimututte mu katale kutoola ku salaamu. Bwe baamubuuzanga nti wayingidde akatale okaluddemu, ng'ofulumye tolina kintu kyonna ky'ogenze kugula, tolina kintu kyonna ky'ovuddemu nakyo ng'okiguze, yabagambanga nti mbadde nzize kuwa ku bayisiraamu salaamu, kyokka nga kye kimuleese mu katale. N'olwekyo abooluganda tolowooza nti abantu bonna abaawangaalanga mu katale Ibn Umar yalinga abamanyi, naye yamanya nti omubaka yagamba alayhi salatu wassalaamu nti ekimu ku mirimu emirungi omuntu gy'akola n'abeera ng'agikoledde mu busiraamu ng'alongoosezza obusiraamu bwe, kwe kutoola salaamu. Assalaamu alaykum wa rahmatullah, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ng'ogitoolera gw'omanyi basiraamu, wakadhalika ne gw'otamanyi. Eyo sunna abooluganda nkulu. Ekigambo kya salaamu kigambo kikulu. Ekyo kye kimu ku bintu bye twasigazaawo ng'abasiraamu ebisobola okusigala nga byoleka obusiraamu bwaffe, naye senga kivaawo ne kibeera ng'omuntu abeeraawo nga salaamu agenda alondoba bulondo bibaateekeddwa okugiwa, agenda alondoba bulondo bibaateekeddwa okugiwa, munnange n'ako akabonero kaffe tujja kuba tukafiiriddwa. Omubaka yagamba wa min alaamaati alqiyama an la yakuna assalaamu illa ala alma'rufi, nga bwe kyajja mu kigambo kya Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nti ekimu ku bubonero obugenda okulaga nti qiyama kituuse, an la yakuna assalaamu illa ala alma'rufi, kwe kubanga salaamu egenda kuba tetoolerwa okujjako ng'etoolerwa oyo abeera amanyiddwa amakulu, ng'omuntu gw'amanyi bw'atambula mu kkubo n'ava ewuwe ng'ayina gy'alaga n'asanga abasiraamu nga tugeze 10, naye ku basiraamu abo 10 bagenze ayitako nga kuliko abasiraamu 3 bokka bamanyi, abo be bokka abagenda okufuna salaamu ye. Lwaki be bagifunye? Lwakubeera nti abamanyi. Bali lwaki tebagifunye 7? Lwakuba tabamanyi. Tamurru ala rajuli wa anta ala yaqinin annahu muslimun, ng'osobola okuyita ku musajja nga ddala oli mukakafu nti omusajja oyo musiraamu, bal yakunu akhidhan ala hadiya dhahir, sajja oyo asobola okuba nga yeekutte ku buluŋŋamu obweyolifu, amakulu ng'alina ebintu ebisobola okulaga nti musajja musiraamu nga byakungulu, omusajja ng'ayambadde enkofiira,
omusajja ng'ayambadde ekkanzu, omusajja ng'aliko obubonero obulaga nti musajja musiraamu, naye omuntu olw'okuba tamumanyi, ekyo kimuviirako okubeera nga amumma salaamu. Bal yakunu akhidhan alhadiya adh-dhahir. Ekigambo ekyo abooluganda kikulu nnyo, nti abasiraamu tuteekeddwa okufaayo ennyo okulaba nga tubaako obubonero obulaga obuluŋŋamu bwaffe, obulaga obusiraamu bwaffe obw'okungulu. Amakulu ng'omuntu bw'akuyitako, bw'akutunulako amanya nti oli musiraamu, naye osobola okuyita ku muntu n'otamanya nti musiraamu. Wallahi nga taliiko kabonero konna kalaga nti musiraamu, si nnyambala, si nneeyisa, si njogera, kabeere musajja oba mukyala, n'osanga omukyala ng'ayambadde obugoye buli awo tebutegeerekeka, yenna ali awo atambula yeemakula bwemakuza, azunga buzunzi, ng'obugoye bw'ayambadde la yunaasibuha, naye ng'atambula agenda. Kati munnange salaamu ogenda kujjo. Kazaalika n'abasajja bwe batyo, musajja omusinkana nga toyinza kumanya nti musajja musiraamu, ekyo kijja kukumya salaamu obulwa obulungi. Kuba omubaka yagamba alayhi salatu wassalaamu nti la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, temugenda kuyingira janna ya Allah tabaraka wa ta'ala okutuusa nga mumaze okubeera abakkiriza. Wala tu'minu hatta tahabbu, ate temugenda kubeera abakkiriza okutuusa nga mumaze okwagalana. Nabbi n'agamba basahaba, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, mbayigirizeeyo ekintu bannange nga senga munaabeera mukikoze mujja kwagalana. Omubaka n'abagamba nti afshu salaama bainakum, mubeere nga musaasaanya salaamu wakati wammwe. Kati salaamu kyekimu ku bintu ebireeta omukwano, ebireeta okwagalana. Ate ng'okwagalana senga kujjamba siraamu, automatically baba bagenze kufuna bukkiriza. Kasita bafuna obukkiriza, anti munnange ejja n'obeera ogifunye. Kati okwekwata ku bubonero munnange obulaga nti oli musajja musiraamu, ng'oli bwakutunira kulaba nti oli musiraamu n'akuwa ku salaamu, munnange obeera ofunye obulungi. Kakati walakinahu layisa, waliwo abantu abamu ng'omuntu ayita ku munne wahuwa ala yaqini annahu muslimun, nga mukakafu nti omusajja ono musiraamu, bal yakunu akhidhan alhadiya adh-dhahiri n'atamuwa salaamu, walakinahu laysa min jamaatihi, nga kyekimuviiriddeko obutamuwa salaamu, kubanga munnange twajjula ekizibu eky'obubinjabinja obwajja mu busiraamu. Omubaka agenda okufa alayhi salatu wassalaamu, abasiraamu yabaleka bali wamu, nga Allah yagamba nti inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, ti umma yammwe ey'obusiraamu eri umma emu, nange nze mulezi wammwe Allah, kale munsinze. Naye olwaleero twajjirwa obubinjabinja mu busiraamu. Kati omuntu ayita ku musiraamu munne n'agaana okumuwa salaamu, lwaki tagimuwadde? Nti layisa min jamaatihi. Ekigambo aljamaa n'ekigambo alfiriqa n'ekigambo ashia byonna bitegeeza ekigambo ekyo nga kijja ti layisa min jamaatika. Lwaki oyita ku musajja n'otamuwa salaamu? Lwaki oyita ku mukyala n'otamuwa salaamu? Wa maa dhalika ng'aliko akabonero akalaga nti musiraamu, innahu au innaha laysa min jamaatika, laysa fi firiqatika, laysa fi shu'batika. N'omuyitako ng'oganye okumuwa salaamu, laysa tahata imurati Amerika, olw'okubanga tali wansi wa bukulembeze bwa mukulembezeewo. Ekyo kyekizibu abooluganda kye twafuna, nti ojja kusiŋŋaana kati ng'ewaffe e Uganda nga abasiraamu baagabanwagabanwa, buli muntu alinako akabinja. Oli waawa tinze ndi wegindi, oli waawa tinze ndi wegindi, oli waawa nti wegindi. Kakati omuntu owegindi bw'ayita ku wegindi nga omukulembeze waabwe si omu, ng'ekibinja kyabwe si kyekimu, kakati tamuwa salaamu. Naye wallahi nga senga weetegereza abasajja bo ngo batunulidde, senga weetegereza abakyala bo ngo batunulidde, la faruqa bainahuma, tolaba njawulo wakati waabwe. Naye omuntu ayita ku munne n'agaana okumuwa salaamu, kati munnange n'afiirwa obulungi. Kakati olw'okubanga omuntu tali mu bibinja bye, tali mu kibinja kye, nga tali wansi wa bukulembeze bwamiriwe, kati fatusannifuhu thumma la tulqi alayhi salam, n'omuyitako kwegamba n'omwekutulako n'ogaana okumuwa salaamu.
ayu shay'in hadha bannange enkola efaanana bwetu nkola ki erimu tugifunamu ki baganda bange wallahi tewali kyetugifunamu era etufiiriza obulungi bungi etufiiriza okukomyawo oluganda lw'obusiraamu etufiiriza okukomyawo omukwano gw'obusiraamu etufiiriza okukomyawo okwagalana ng'abasiraamu emitawaana ne gyeyongera kakati omulabe n'atuyingirira n'atufenkenya n'atubwebwena n'atusenkenya ne tuggwaawo ne tubeera nga tulina ennamba nnene ey'abantu abeeyita abasiraamu naye ng'omugaso gwabwe mutono. Ebyo insha allahu taala b'oluganda birina okulowoozebwako. Tuteekeddwa okudda ku busiraamu obutuufu. Ekimu ku bintu ebituleetedde emitawaana nga bwe bagamba ba ahlul ilmi ti ekimu ku bintu byasookera ddala okuleeta enjawukana mu busiraamu be bantu abaatandika okuzuula mu ddiini ne bateeka mu ddiini ebintu ebitaasomesebwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaam ne baleka ebintu ebyasomesebwa nabbi. Kati enjawukana ne zijja ne twesiŋŋaananga n'emigaso egiringa ng'okutoola salaamu eyo sunna nga tetugirina mugaso gonna. Wa ma'adhalika nga bakadde baffe basahaba bagifunamu obulungi. Olunaku olumu sahabi wa nabbi Muhammad olw'obukulu bwa salaamu yalinga atambula ne banne bagenda okuwulira nga addamu ti wa alaykum ssalaamu wa rahmatullah wa alaykum ssalaamu wa rahmatullah. Naye nga bano banne tebalaba amutooledde salaamu tebawulira atodde salaamu ne baddayo ne bagamba nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaam nti tuba tutambula ne munnaffe oyo tumuwulira nga addamu salaamu naye tetutegeera ali amutooledde salaamu. Nabbi kyava abagamba alayhi salatu wassalaam ti mazima ddala omusajja oyo malayika za Allah tabaraka wa taala zimutoolera salaamu agiwulira. N'abagamba nti senga okutya kumutya Allah tabaraka wa taala nga muli mu maaso gange wano kwe mwamutyanga nga muli ebbali eyo gye siri malayika za Allah zaalituuse n'okubakwata mu ngalo. Amakulu nti ekimu ku bintu insha allahu taala ebiyambako omuntu okubeera nga afuna obulungi mu salaamu era ng'afuna abamuwa salaamu mbungi okutuusa ne malayika za Allah ne ziyingiramu mubaamu omuntu okuba ng'ofaayo okulongoosa obusiraamu bwo n'okuba ng'obukolerako. Tusaba Allah tabaraka wa taala atuyambeko. Omubaka yagamba alayhi salatu wassalaam min alaamaati ssaa'ati akamu ku bubonero obugenda okulaga nti qiyama kituuse alla yakuuna salaamu illa ala almaarifati kwe kubeera nga salaamu tebeera okujjako nga abantu bagitoola lwa bumanyifu. Amakulu ng'omuntu awa salaamu agimuwa lwa bumanyifu oyita ku musajja ono n'otamuwa salaamu mubaddemu akaawukana naye tannaba nakugwerayo n'osisinkana g'omanyi ye n'omuwa salaamu. Kati omubaka yagamba alayhi salatu wassalaam bwe mulabanga nga salaamu tebakyagitoola lwakuba nti omuntu musiraamu wabula nga bagitoola lwakuba nti omuntu amumanyi omanyanga nti qiyama kitusa ayi tusallimu ala man ta'rifa faqatu. Amakulu ng'omuntu otoola salaamu ng'ogitoolera oyo yekka gw'obumanyi. Wa amma man la ta'rifu min almuslimiina fala tulqi alayhi salaam. Wabula oyo gw'obeera tomanyi basiraamu nawakubadde nga ayina obubonero obulaga nti musajja musiraamu wallahi omusajja tamukombya ku salaamu okumanya nga abantu beewunyisa. Wali omukwano gwange omu yanyumiza ekigambo nakyewunya yaŋŋamba nti yali musajja musuubuzi alina byasuubula kati waliwo abajja ne bamusuubulako. Kati oli ali muganda we musiraamu bamanyiganye buli jjajja n'amugulako naki. Kakati bwe yajja olumu ne balamuziganya ne batakkiriziganya bya bbeeyi nga bwe bibeera. Kakati tugeze ngezeewo omuntu okumusuubulako ekintu akitunda omutwalo gumu gwayagala naye waafunirako awo nze mugamba nti nkuwa kasanvu oba kakaaga. Bwe batakkiriziganya ono n'atambula n'agenda. Olunaku lwe yaddamu okumusinkana teyamuwa salaamu n'amugirako ddala salaamu. N'amubuuza nti muganda wange lwaki tokyampa ku salaamu opitako buyisi? N'amugamba nti wagaana okunguza wagaana okutula ddiiru n'onseera. Ekyo nekikugisa ku muganda wo musiraamu salaamu gw'omanyi nti musajja musiraamu. Kati bannange salaamu kigambo kikulu. Salaamu kigambo kikulu. Sunna yaffe eyo bannange tetugidibya tugiwe ekitiibwa tugigulumize. Bw'osiŋŋaana omusajja omusiraamu oba obadde olinnya bw'oti mmotoka n'osiŋŋaana mmotoka nga mulimu abantu tugeze abantu 18
naye ku bantu abo 18 Allah n'akuwa omukisa n'olabako omusajja aliko akabonero akalaga nti musiraamu, amakulu omutegedde nti musiraamu, muwe salaamu, insha allahu taala abeere ng'afuna obulungi. Obu hadithi ya Luganda egamba nti nabbi yagamba alayhi salatu wassalam nti min alamati saa, ekimu ku bigenda okulaga nti qiyama kituuse, alla yakuna salaamu illa bilma'rifa, salaamu obutabeera okujjako ng'abantu bagitooleragana lwakumanyika. Hadithi eyo Imam Bukhari yagire fi adab al-mufradi era bisanadin sahihin an ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yagiri potinga olunaku Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yali atambula mu kkubo, wamarra birajulin, nayita ku musajja. Omusajja ono Ibn Mas'ud yali tamumanyi, naye ng'omusajja amanyi Ibn Mas'ud, kuba Ibn Mas'ud yali musajja sheekhe, nga mbulinga yonna sheekhe ateekwa okuba omumanyifu. Kati omusajja kyava amugamba nti assalaamu alayka ya aba Abdurrahman, amutooledde salaamu. Faradda alayhi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu n'amuddamu salaamu. Thumma qaala, n'oluvannyuma n'amugamba nti innahu sayati ala nnasi zamanun yakunu salaamu fihi lilma'rifati. Bwatyo byagamba radiyallahu anhu, yagamba nti munnange omubaka wa Allah yagamba alayhi salatu wassalam nti abantu bajja kujjirwa omulembe baguwangaaliremu nga salaamu tetoolwa okujjako ng'abantu bagitoola lwakubeera nti nno bamanyiganye. Amakulu ng'omuntu atoolera munne salaamu lwakuba nti amumanyi, yamulabako egindi, oba baakula bonna baasoma naye, amakulu ng'amumanyi. Hadithi entuufu insha Allahu taala ne Imamu Tabarani yagireeta mugundye mu kitabo kye, ne Bayhaqi yagireeta fi shu'ab al-iman من وجه آخر عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا ولفظه إن من أشراط الساعة أن يمر الرجل بالمسجد لا يصلي فيه وأن لا يسلم إلا على من يعرفه. واتو بيغامبا النبي مرواي اندالا نبي يغامت إن من أشراط الساعة مسمدلا ekimuku bigenda okulaga nti qiyama kituuse an yamurra الرجل بالمسجد la yusalli fihi, omusajja ajja kuba ayita ku muzikiti agaana okukyama ogusaaliramu. Amakulu ng'alina emizikiti agandiza ogw'omuzikiti sigulinnyamu, ogw'omuzikiti sigulinnyamu. Abantu baamu bakafiiri, nedda si bakafiiri, basiraamu bulungi nnyo, bamarasa obusiraamu bwabwe, naye mbu ye tagusaaliramu. Wa an la yusallima illa ala man ya'rifuhu, era ng'omuntu tatoolera muntu salaamu, tatoola salaamu okujjako ng'agitoolera oyo gw'abeera amanyi. Sheikh Alban mu silsila sahiha hadithi yagireetanga ntuufu ku peegi 648. Tusaba Allah tabaraka wa taala abooluganda atuwe obukulu, atuwe obukulu bw'okutegeera amakulu, atuwe amagezi n'etegeera entuufu, tusobole okugasibwa mu bigambo by'ekitiibwa Nabbi Muhammad salawatullahi alayhi wa taslimuhu. Tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe emitima bannange ekitegeera nti ekyo kyonna ekyasomesebwa Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam emigaso egivaamu giba giina kudda gye tuli. Tusallimu ala man laqitahu, nga yagamba Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani mu Fath al-Bari, yagamba nti bannange tusallimu ala man laqitahu wala takhusu dhalika biman ta'rifu, oteekeddwa okutoola salaamu ng'ogitoolera buli muntu yenna gw'oba osiŋŋaanye. Toyawula wala takhusu dhalika biman ta'rifu, tosukwegama toyawulamu nga salaamu ogitoolera oyo gw'obeerera wa fi dhalika, omuntu ogenda ng'otoola salaamu ng'ogiwa buli musiraamu yenna gw'osanze mu kkubo, gw'omanyi ne gw'otamanyi. Mulimu min ikhlasi l'amali lillah, mulimu okubeera nga okoze omulimu ku lwa Allah tabaraka wa taala. Amakulu omuntu yenna atambula nga salaamu yagenda agisaasaanya, bw'alengera omusiraamu ti assalaamu alaykum wa rahmatullah, okutuusa nga Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi mu Zaadul Mi'aad nali ngisaamuuko ku maaso nasinkana ku kigambo kya salaamu nga yatuuka okugamba nti ne bw'obeera yali anya hadithi ya nabbi ejja nnyonnyola etuwa engeri y'okutolamu salaamu
nga tugamba nti omuntu ono abeera atambula atolere bano omuntu abeera atambula atolera abo ababeera bayimiridde amakulu babayitako naye yagamba tula obukulu bwa salaamu gitole salaamu insha allahu taala kale wakiri bwobeera ngaoli ku bwangu oba oli kagaali oba ku pikipiki kale banno bawulire ekigambo ekisembayo amakulu leme kubayitako nga tobawadde salaamu kati salaamu buli lwogitolera gwomanyi n'ogitolera gwotamanyi wa fi dhalika min ikhlasi lamali lillah mwekyo oba ofunyemu okubeera nga munnange okoze omulimu ku lwa Allah tabaraka wa taala wastimali tawadu'i n'okubeera nga okozesezza ekitendo ky'obukakkamu obuwombefu obuntu bulamu wa ifsha'i salami alladhi huwa shi'aru hadhihi al-umma era obeera ofunyemu okusaasanya salaamu nga ke kabonero kaffe akakulu wallahi aka umma y'ekitiibwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam Allah yagamba mu Qur'ani idha ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum bojirwanga omuntu yenna nga musiramu yakkiriza amateeka ga Allah tabaraka wa ta'ala mubagambe nga assalamu alaykum amakulu tomuyitako insha Allah ta'ala ngomaze okufuna obukakafu n'obusobozi obutegeera nti ono muganda omusiraamu eyo sunna nkulu nnyo insha Allah ta'ala wa fihi min alfawaid mu hadithi eyo mu kigambo kino Sheikh kyagamba tusallimu ala man laqitahu wala takhusu dhalika biman ta'rif ejimu ku migaso egirimu annahu law taraka as-salam ala man lam ta'rifu uhtumila an yadhhara annahu min ma'arifihi faqad yuqi'uhu fi istihsha'i minhu amakuru nti senga salamu ogitolera senga ogaana okutola salamu ngo ogaano gitolera omuntu lwakubanga tomumanyi uhtumila an yadhhara annahu min ma'arifihi faqad yuqi'uhu ekyo kisobola okuteeka mu mutima gwa muganda waffe oyo gwotatoledde salamu olwokubanga tomumanyi amakulu n'omulekaawo kwegamba ng'omuntu ali awo atalina kuweebwa salaamu okitegedde bulungi amakulu n'olaga nti omusosodde kati omusiraamu n'afuna ekizibu ku mutima naye ng'ekikireesa ow'oluganda bwe kumusosola n'ogaana okubeera ng'omuwa salaamu insha allahu taala wa hadha al-umumu makhsusun bilmuslimi obumu obwo obuga tusallimu ala man laqitahu wala takhusu dhalika biman ta'rifu obumu obwo wa hadha al-umumu makhsusun bilmuslimi obumu obwo obwajja mu kigambo kya Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani kwegamba bweyawulidde basiraamu bonna fala yabtadi'u salama ala al-kafiri tokkirizibwa kubeera ng'osanga omukafiri mu kkubo n'omugamba nti assalamu alaykum wa rahmatullah olwokubanga bakugamba kitolera salaamu buli yenna gw'obeera osiŋŋaanye nedda salaamu obwo obumu ekigambo kya sheekhe bwajja naye nga bweyawulidde nga bw'abasiraamu bokka tusaba Allah tabaraka wa taala abooluganda abeere ng'atuwa obusobozi munnanga obussa sunna eyo mu nkola kubanga sunna yaffe insha Allahu taala nga yemu ku sha'airi zaffe addiiniya ke kabonero kaffe ak'eddiini y'obusiraamu kalumanya abalabe b'obusiraamu tebakaagala naye abantu osanga omuntu mu dduuka abavubuka abataaba ab'amalala mu ddiini olw'okuba nti ali awo ali ne gundi ali ne Peter ali ne John amuli wano simanya Alexi bw'oyagala okumuwa salaamu agiddamu mu kyama bwakusanga kukuba akugamba nti nze gundi bwe usanga ng'abantu tontoleranga salaamu okitegedde bulungi tuba tuli mu bantu essalaamu eteeka okutoolebwa kutuusa musiraamu nga ne bodde wakaawo okitegedde bulungi kutolera ku bantu bo salaamu tolera ku bantu bo salaamu naye abantu badde wakaawo olujja asamba lusambe tatola salaamu omusajja awangaala ne mukyala we ebbanga lya myaka nga tamutoleranga ku salaamu okitegedde munnange ezo ziba mpisa mbi na busiiwufu bwazo tulina okukimanya abooluganda insha Allahu taala nti salaamu kiramuso kyaffe tukiwe ekitiibwa tukigulumize olw'ensonga tukiwe ekitiibwa insha Allahu taala tujja kuba tuwadde obulamu sunnayo ekitiibwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nabbi atugambye nti ekimu ku bigi min alamati saa alla yakuna salaamu illa ala almarifati ekimu ku biraga qiyama kituuse kwe kubeera salaamu tejja kubeera okujjako ng'abantu bagitoola kusinziira
ku muntu amumanyi kyenkanawa bw'atamanyi ne bwabeera nga aliko akabonero akalaga nti musiraamu wallahi tamufaako tamunyega wadde ekigambo kyonna amuyitako buyisi ng'alinga ng'ayise ku mukafiiri ezo ziba mpisa mbi. Osanga omusajja omusiraamu ng'asanga musiraamu munne yenna feesi ne yeekapa n'anyiga n'asunguwala, naye ate bw'asanga omukafiiri yenna n'amwenyereketa n'amulaga okugamba obuntu bulamu obutagambika. Lwaki kino akikoze bw'atyo ku musiraamu? Kubanga tamumanyi, talina na kyamusuubiramu. Lwaki kiri akikoze bw'atyo ku mukafiiri? Kubanga ye amumanyi. Oluusi alina ne kyamusuubiramu, bakolagana simanyi bya bizinensi simanyi biki, kati naddira hukuuku ze yali wadde ateekwa ku musiraamu n'azissa ku mukafiiri, ez'omukafiiri n'azissa ku musiraamu. Ezo ziba mpisa mbi abooluganda. Salaamu eddewo, gitoolere gw'omanyi, gitoolere gw'otamanyi. Bw'atyo bwe yagamba Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam. Kasita abantu balitandika okwawula salaamu, agitoolera bamanyi bokka, gw'atamanyi tagimutoolera. Nabbi yagamba nti kabonero akagenda okubanga kalaga nti ekiyama kituuse. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abeere ng'atuddiza obujja obukkiriza bifuba byaffe n'okugulumiza ebigambo bya Nabbi Muhammad. Buno obubinjabinja bwe tulimu obutalina asulu yonna mu ddiini. Omusiraamu n'oyawukana ne muganda omusiraamu nga manahaji muli kwemu, okitegedde bulungi. N'osanga omusajja ow'ekirevu yakendeeza ku mpale nga talina bid'a yonna gy'akola mu ddiini, nga yakyawa munne bwe bafaanana, amuyitako n'agaana okumuwa salaamu nti oyo namutalilla lilla eridda wayahe. Omusajja musiraamu ani yakugamba nti kye bayita okuta omuntu lilla ota muntu bwe mufaananya buli kimu busiraamu? Nedda. Omuntu gw'otakulwa Allah kati ng'olaba Shia basajja bali ku bid'aatul mukaffira n'ebisigadde ebirala, naye omuntu ali ku busunni bwennyini obukyamu obutuufu omusinkana nga yakyawa musunni munne, kati munnange ekikyamu insha Allah ta'ala. Salaamu eddewo ne watubanga tufunye obutakkaanya obufaanana butya, naye ebbanga manahaji ly'emalanga ekyali swafi. Salaamu eddewo insha Allah ta'ala. N'omukwano guno ogwali gwafa olyawo Allah n'agira tabaraka wa ta'ala ni gudda. Jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.